Kali, abantu be Kawempe North basobola kubanga batandika okufuna ebibala n'okukungula mu kulonda omubaka Ssegirinya Muhammadi nga bwe kiri nti y'enkola eyaba MPs n'ababaka abesigadde ab'enjawulo nti buli mubaka agenda ku bufuzi kyasooka okukola kwe kugulira abantu be ambulance era bw'atyo omubaka asobodde okubanga akwata ambulance n'agibasimba era n'agikwasa Ronald Mpanga Gomita Roni omu kubabadde awenja na bakalulu kwa preka president wa NUP oni agenda okubeera driver wayo soka naba juzi nalanga nti an ambulance driver is needed but he must be a NUP supporter era bwatyo muzaba agenza okumala okusunsula ng'omukulu amanyikiddwa nga Mpanga Ronald Gomita Roni yagenda okubeera omuvuzi owa ambulance eno era bwatyo mukulu Ssegirinya Muhammadi asobodde okubanga munanga atandika okuddiza ku bantu be Kawempe North nga bakwasa ambulance eyo egenda okubanga ekwasaganya emirimu gyammwe n'okubanga etambuza abalwadde which is a good idea tubebaza mwenna gye musinziira okubanga muyamba abantu bammwe si wabi kale tunaagenderawo mpola mpola omanyi kati gavumenti yalemwa tugulira feza ambulance kati munange bana basajja kye bakola ojigula era bw'otagigula kujiwa abantu be wuwo baba yatunachi wakola sichekeza milioni zonga chiku mwata na kubibili osoka na witeka kubali na ukwata ambulance na ujiba sime so nganezima nga zita ambula mbeo kutuwe guli na kuwate ba tubetumo lomba wangwe tuwe jako kukule mbize ate ambulance bazi tuwa ila mze mwurida ama tuwa venja ulo ka ambulance bazi wajako mkonstuwe sezimu nekati unajiba wade awetuli nze wa siomano mwebale nyo okupanga mtu kubeta.